Orthodox lero bakedde kwa iwo kekresia yomtukuvu Nicholas Kulutike namungona okweta ba mukusaba ko kujaguza amazukira ga Kristo. Okusinza kuno kulembeddwa musaba sumbo Orthodox Metropolitan Jerome Mas Mzei erona atendereza sabasajja Kabaka olw'enteekateeka z'ennungi eri abantu be n'eggwanga okutwalira wamu ezibayambye okwekulaakulanya n'okwegobako endwadde ng'ayita mu kujaguza amazaalibwa wage. Sabasumba mzee era asabye abakristu okukozesa amazuukira gano okweza obuggya mu nneeyisa yaabwe n'abantu ba Katonda bonna. Oyo afunye ajudde okwagala era ali mu kussa ekimu ne Katonda era ne bantu banne era n'obutonde bonna oba ebitonde bonna. Ekisinga obukulu obulamu buno obuggya bwesigamiziddwa kubeera nga Katonda nga tukuuma ebyo Katonda byayagala. Saba Kristo w'Ekkeresia eno era nga ye mubaka w'olw'emiyaga Parliament Theodorus Ssekikubo asabye gavumenti okozesa amazuukira g'omulundi guno okutereeza enkolagana yaayo n'abagivuganya so si kubatwala nga balabe. Obulamu obupya kikwatako eri gavumenti yeggyeko ekkokobereze lyonna mwebadde eddiŋŋane n'abo webadde tekiziganya nabo ereetera essuubi n'essanyu eri bannayuganda. Essuubi ly'obukulembeze by'obufuzi, ebyobufuzi n'obukulembeze tuteekewo olutindo olutabaganya ne bannaffe wadde tetukkiriziganya nabo mu by'obufuzi. Naye olunaku olwa Pasika luno kitegeeza kusonyiwagana ne bwemubambu badde mulwanagana nga mutiŋŋana. Naye Pasika ereeta okusonyiwagana, ereeta okukwatagana n'okwagalana. Ssekikubo era asabye omwoyo w'Omukama akkirize omukulembeze w'eggwanga ateeke omukono ku tteeka ly'ebisiyaga lisobole okutaasa eggwanga. Pulezidenti asaana afune obulamu obupya. Ebyo bibadde bimusibye, enjegere zibadde zimusibye, asaana zisumulule. Tewali kyonna kiyinza kugaana pulezidenti waffe ku lunaku luno olw'amazuukira okusayininga n'ateeka mu nkola etteeka ery'ebisiyaga mu kiseera kino, kubanga bwe bulamu obupya eri bannayuganda. Olunaku olwaleero pulezidenti ayina okuyimirira butengerera olwa bannayuganda abangi abasibiddwa mu njegere z'obwavu, abasibiddwa mu njegere z'obunaku, abalumwa enjala, n'abo abintu byabwe binyagiddwa ne bigabibwa ng'abanaku ab'omu ggwanga muno. Abali mu kkomera ku nsonga ezekuusa ku by'obufuzi, Saba Kristo agambye nti kano ke kadde akatuufu be kikwatako okubaddiramu nga Muteesa bwe yaddiramu ab'obugula obutono. Pulezidenti ayina n'obuyinza obugamba nti mwenna mwenna n'abaasibwa nsazeewo mbayimbule. Naddala ku nsonga ez'ebyobufuzi, ebyobufuzi tebisaana kutwawulamu. Kino ky'ekiseera pulezidenti atwale olunaku luno alufuule ekyo ekikomyawo essuubi eri abannansi eri bannayuganda. Bo abakulembeze Ssekikubo abawadde gabuwa okuyiga okwenenyanga nga basobezza sinakindi n'okukomeza ddala ebikolwa ebinyigiriza bannansi. Ogwenosakiddwa Paul Mugaba kwa Masukuru.